Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako. The City Bridals Kukamukamu Plaza. You now have more for less. GoTV Plus, GoTV Value, and GoTV Lite in 3 options. Now at a reduced price. GoTV. Live it, love it. Naira siri marero, bino binyo gera nya kumoyo. Kuboyo mtima gwange munda, kukubira nzene kuntuja. Omu kwa norero, jangaro tegere nti wampamba. Motori, siri asinywa, zese baka, nyabo. So inge minu chiko mi wala, sweet pika mi kato. Zike ya mwenye mwenye. Yes, it's a shino, no man, boy, wish you give me some. Shori wanna rock. Kona okutuka kontiko kibera kusala cake cake yawe bajikoze mu ngeri ya muziki ti eranga tebajikoledde wano yavudde London bakireta na cake eno yabamazeeko obukadde asatu. Mikolo jana ngira bwe tchimanya nti embaga kusinga kubera ko bantu bakulu kubera ebintu ebinjabule biba bisabisa nga kuno bataddeko abazinyi bamazina amaganda ate lolo kuba nti no basiraamu ne baterako neba naba amataali kale aba butambala amataali group. Let those you fast with give you a hand kira. Laila, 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 Muhammad. Very many people marry and they pay dowry. And when they show you the money, you get it as a deed. Laila, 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 laila. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
you have got our money? How did you look for this woman? Laila, laila, la, oh, laila, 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 oh, Hamadora. Rasulala, big size. Still younger, look what is the way she looks. You are not just beautiful, but you're so gorgeous. Laila, laila, la, oh, laila. My daughter, look what is them romantically. Let the boy go to Buroba, oh, get it confused. Kide ekirabo n'omwana wafe w'obulenzi naye mu byonna ekirabo kino otuulanga waliwo ekyogendo teka ku mmeeza yaffe tulanga n'ofuna meseji ekirimu kubeegendalera amaka n'omuzulu agisange ekirabo ekirala ojja kiteeka omwana wange obulenzi waawumulira buli mwana akitunulangako ategeere dota bamaama bamumpana omutima gutya gumo ekirabo ekirala dota kirimu message ogenda giteekanga ku kisenge obeera amaka obudde bwo ng'olina ekyokunywakyo kagiraasiko haniwo omuwa katonda mutunulangako ne mwejjukanyanga obufumbo butambule okuva kati n'abazzukulu balabeko n'abalongo katonda bw'aba ng'asiimye twaniriza waniriza maama kanwaki tuyanze ekitiibwa ky'otuweze. Bari kubera mu kanungula ba Delta TV banange ndimo kutusaka abagola bakyasinze okukola embaga ey'ebbeeyi wano mu Uganda bava London mbazi wano sirabanga mbaga ngeriko buli motoka ey'ebbeeyi ngemu kuyo gye tuyimiriddemu wano ye hama banaye mukikoze muti abagole mukikoze mukyokukola nakumwe embaga yamwe eriko buli motoka ennene nzala is my dream kyembadde njagala kati nfunye essanyu lyange dumyo yali ki ng'embaga yo ngeriko ki hama ntule ku hama kubanga endala nzivuga kati njagala hama era bambi mugamba muti abagole bannange tubaddeyo okuwa wakutambulidde ku kyasebo okuwa wakutambulidde ddala bulungi nga wetwagala tutuuse mu budde twayisizanga bazungu ekyo tukyebaliza mungu anti mbeera bwerimwakikwata omukyala wo bwomutunulako yeye bulijjo gobeera naye oba kyekyo kyennyini ekimuli kyennyini ng'erinnya lye lyennyini zahara zahara litegeeza ki ntegeeza kimuli rose rose flower hangi ng'onyumye nnyo nyumye kuva kaviiri paka ka gown gawuni wagijje luddawa ebyange mbyesitulina yavudde luddawa UK. UK. Yeah. Nabiye letera. Zona. Bona boys and girls. Bona. Fena tuwe yu wamu. Bambi. Kwa unia kumazeko sente nga meka. Sige vyo ngele. Kwa jaga wewa. Tesi. Ok. Unu baby wamwe. Yeah. Unu baby wameka.
too. Okay. Yeah. Mwini mugenda genda luda wakati mwredi mbeda wili mugenda genda luda wa. Tupade tuchitesa kwa tunagenda keyo Namibia. Eri mwaziko wako wadazi. Namibia. Kujia mza Afrika. Yeah. Mbaga enteka teke ba date stress inze ba take stress inze. Kusinzi rangi mbela wewe demba geno tuwaji wabude bunene ne tujetege kila kugama techitu gude okobugwe. So tetuina buzivu nyugu wa manyu kwa tusanze. Kuzi meeting. Yeah. Kuzi sonda sense. Kwa kula yu okero wabantu wabutagama nti hawe madida vana vepanka. Netugama tujazite kawo. Kale sewa kakati mugenda kula mchoko kongero kuma makaga mwe. Kwagalana na kwesigangana na buli omu. Mugira omutunulira olinganga mukakasa ancho. Imwagalira ddala nga omu. Imwagalira na yashimanya. Kikumi kuchinacho. Atende kuchikumi mwagala meka. Kikumi kuchinacho. Era chimanya. Achimanyi. Uwane kwana kumwami omu. Siri. Darling. I'm speechless ndeka. Kumulageko. Mpoze chana chino. Sima ina kumanya na yeo mkwano gweni na nacho. Checho. Mba chibutila mweleza nga mwere yeo. Mba mweleza mwalizo. Mweleza so lucky. He was so lucky. Yena kweleza kari. Nina kentero mweleza ukaba Black Street Boys ako no one else comes close to her. Mwehaga banange. I love you. Singo kagala mune. Nze. Fena twenkana. Kale mwebaze ku bantu tubaleke. Twebaza committee, twebaza bonna batuyambye, abazadde baffe abazadde baffe nga side zombi babaddewo ku lwaffe bambi mikwano gyaffe Sharita Hair Clinic. Yes. Ye yankozeko. Then on the men's side jusamanyi saluni zabakozeko bambi bebali nnyo munyiriza. Nebaza nyo bonna batukwatiddeko mu buzibu bwe tubadde tufunyamu ab'enganda ab'emikwano gyonna n'embeebaza okujja ku mukolo gwange okumbeererawo okuguweesa ekitiibwa nsaba Allah abasaasire atutuuse era tusobole okumala emikolo gyaffe nga tetufunye embuzibu bwonna. Zahara njia mwa kuwa mpozi. Kale wagole wafele katubaleke. Ateba ingile hama. Ni mbaga ya chilo. Tatoba kudelta TV. Tukina bago wila yonaje wagendo genda. Mkagala nyo. Naira siri marero. Bino vinyo gira niya kumoyo. Togo yomtima kwangi munda. Kubiranze ne kuntuja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siri asinywa